Mukumbawumba empiira gya Kiboga Interwards Tournament empaka ez'akamalirizo zisanyudde abantu anti namungi w'omuntu yeyiye ku kisaawe ku ssaza okwerabira ku mupiira ogw'akamalirizo. Pulogulaamu y'olunaku yaguddwawo n'omupiira wakati w'abakozi ba Town Council wamu n'abo abakozi ba local government. Omupiira guno gwasanyudde nnyo abantu naye gwagenze okuggwa nga Town Council ekubiddwa goal 1-0. Tereza paka y'abasajja obadde lwaki otakala oba wasonywedde kumbucha. Wazeewo omupiira ogwa losers match oba guyita ogwabo abavaako ku semi-final okwabadde Kiboga Ward wamu ne Buzibwera Ward. Guno gwagenze okuggwa nga Buzibwera ewangudde Kiboga Ward goal 1-0 ekyagifudde namba 3 mu tournament ya 2023. Ebadde ensufu esuubira nti goal eyo wano wulira ky'omusajja omukisa yagadde gyagenda kumalisa omutwalo nganasatu ekyabaziba omukusaba bagulina yeyeka agutondere ku ttiimu ya Buzibwera omukaga nasatu abadde omukisa ku Buzibwera neefuna gwayayo esooka. Wabula guno nga guwedde wazeewo omupiira ogw'okumala eggobe mu kibya nga Bamusuuta ebakanye ne ginnaayo eya Kirulumba Ward. Obula guno omupiira gwabaddeko okulya n'okkomba essowaani oluvannyuma lw'aba champion babayita aba Bamusuuta okuba bannaabwe aba Kirulumba goal 2-0. Omupiira guno gwabadde gwakasa mmeeme olw'okubanga Kirulumba yabadde tayagala Bamusuuta Ezeemu ekikopo. Ate gwo omupiira gw'abakyala Kirulumba yasitukidde mu kikopo oluvannyuma lw'okuwangula Bamusuuta. Era mu bingi ebyagabiddwa okuli ne ssente enkalu eri abo abadde bakoze obulungi mu tournament eno. Nze Adde Wilberforce Ekinime Muyanja ebifa mu community wano ku Focus TV yange. Ya kusubscribinga ku Focus TV yange. Bingi